kuruwe rebu sabalo rubali mudu tereza nechi jakugwa inshallah tugana genda mugwange litiba Zimbabwe mukwano kwa fatulizo nsonga tibagenda kulonda myaka chinana jabukuru ali mukalulu avuganya no mwana omuto myaka na mu 5 ejo bukuru kakati munangagwa the crocodile singa ono gwakolachi abamuzala mu byaddala bamuzala musinga emyaka 3 mu 5 bagenda mazino kuba anti betu laba candidate 10 nomu abali mukalulu ogenda kubitegera bulunyi nyo gwange litiba eliya Zimbabwe chokka ebiro biraga nti worudu oluvuganya government bwe katali jirya katugenda kukirira munda mugwangira Zimbabwe mubisera biringa boyogira Zimbabwe abantu bategera mugabe naye munange kyatukira ne kigwa ngera bwe kitero okugwa Ssonko Musa ugambo okimanyi nti worudu oluvuganya Morgan Shangalai rubali betu alaganya ne Robert Gabriel Mugabe yamusoko kufanga tafuzeko Allah batu byachiwandi kanti talivuga Morgan Shangalai nono gweyali betu alaganya bonna bulo matu alaganya munne tatinda na hekati mugenzi 2019 eche munyisa chimba mu byona kyetegeddemu Mungu yaleta emirembe atina ajija Mungu aleta generation kati mu bisera biri twali tuina Mugabe versus munanga Shangalai kati akasera kanti tuina munanga miaka 8 alikuwa miaka 8 mwebi betu ala ngabotra ngakasera bwekatero bwekasobola okutuuka wanonga tuida chinjogerere chisoboka banayuganda we bali kati basomye ni bajja era kati batandisa okweraga mpola atere miaka jino je disimu kubanga lutu badene ba maseka nga we bali Dr. Nasabunu Kalisa abadde wali Shemu zata badde wali bamaseka babakubya masasi badde we bali kati sawe ni waluwa abakubya mu so kujja baseka mafu kati ka time kaabwe baseka sechi mwanyi kati baze baseka lamandani erocho gerenti time nja kutuka ngane gerenti nafi wanwe tulije tugenda kufira u ha tisoboka akasera kaje au what to do umukade ofu mugenzi shemenye We are two. Oinza no butafira no ba uviro. Chisoboka. So, yena time chisoboka. Naliwa no guno mwako gwe. Ochitegedde. Katoli wano. Enchuka chuka sobolo kujja. Ne mu byondo byo tegeza. Nti mugwange lya Zimbabwe. Musajja Emerson Manangango myaka 8. Lilo bali mukongera kula kanti kibina kya zano PF. Okuva Zimbabwe yafuna obwetwaze 1990 nga mu 1988 nga bafuna obwetwaze zanu PF myaka na mwesatu yirimbu yeze tugenda kubira ba mukono gwa fatuliriza tujagenda ko neri mudwaniro oronso nga ndi kibuge kitibwa Moscow kikuwe kigwangira rasha bazemu ne bakirumba era wakati mugenda maso nokubandira rasha arumbibwa entakira tugenda kwetegeza tulabedda che kigenda maso tuzudde walwo drone chika ekitibwa vampire yabukolebwe gwange tiba Ukraine Home made from Ukraine, chibuga chitiba Kiev, tutegedenti webugena masu nukulo umulimugunu. Vampire, drone, zabasaja wa itiba Ukraine, tugena kuzete gereza. Chiagwen senta murobati, amazo kirialinga biru, yombaka Muhammad Segirinya, chawe deda Segirinya gamanti, president ya chimaliriza tuwachi aliwo kuwananya. Tukude mulukua tulizo kuwa e Pentagon ni mulikti document si, everyone dikebigenzi masu nukubanti viso modua, bila zente Amerika, ateka teka kuja kwa Zelensky. Mwuri deburunji. Ekiwandiike ekisomoddwa okuva Pentagon. Kiraze nti Amerika ali mukuteekateeka kujjako Zelensky. President wa Ukraine. Ateekateeka kujjako Zelensky. Byonna tubirina mukwano gwa fatade ko pale FM kuliro omuntu wabulijjo tugenda kumwegereza. Agala mujja ku byakulwanyisa. Ndowooza. Bamanye ebyabu naye ekiwandiika abaana bakisomodde. Amerika ine teka ezijja ko Zelensky linda bwamujjako obanga bwe kiri mu pipeline ateka kuleta nibyo natugenda kubyetegereza neka soketwe jukanye